Mwasize mutya, good morning. Afoyo matek. Obabiyo. Yes, welcome to NTV and Spark TV program yeyo yenyeni mwasize mutya. Mujye barije mutansoka kalabya. How is the new year so far? Enakuza umwe amine nakuza kaita kwa mukaga ngalero lero omukaga gukutambulira kutya. I know it could be very early to protect. I mean to predict nae. Otika kubola ba akasose kwa kutambulide katya. Is it the very first day or second day? There's something that happened in Ngamba. Mashallah. So I'm only praying, and prayer is one thing that we can never give up. So I hope you keep praying to your God. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's the 6th of January 2021. Tuingi dewo nate, it's Wednesday Family Matters ezibera kumwanjo, and nina muna den mo studio haja kubaba buzako. Happy Madrid, happy birthday my dear. Owarachiwaita Madrid mokamayama inebya mubya generation eno, but happy birthday, belated birthday actually, from myself and from the entire team jotegedo bulungi bakwagaliza birungi byerere. Welcome, my name is Farida Mwasize Mutya. Okay, today ndine Reverend Esmond Serumjoji. Mwami mwenyemia mwamujukira, he's been on the show before. And ndire tuwagala nyo na tuingiru mwaka. Chotuna ulire nyo enkola gana wakati wa omuzade no mwana. The few times we've talked about relationship peyo mwana na omuzade. Na ye unyo kulaba messages ezaji anga waluwa abana baina okukuba gana ni mazade babwe. Na ganza simanche nakola mama. Mama amvuma. And chovola kugamba nino okirowoozo nti mama wange tanjagala wadde nga ye yanzala naye sina kyakola ngezezaako buli kimu nkikoze mama tandiiko abala tebalabanga kuba taata baabwe babawulira buwulize nti taata waabeera gundi they've never met abasisinkanye enkolagana eyo teriiwo ate bwe tukulaakula ne tutambula obuvunaanyizibwa bw'abazadde ku baana bugenda ne bukendeera omwana n'afuuka independent naye naawe nga bamaze okukuza gwebayisa obulungi ne gwebataayisa bulungi bw'okula n'otuuka gy'otuuse bakuweeredde bakuleze bakugonjudde bakozaki naawe ne weetongola. What is your responsibility ku bazadde bano abaakuzaala abaakulera ne bakukuza ne bakusomesa abo tugenda okusinza the relationship, I mean the responsibility ey'omwana eri omuzadde twogera nnyo ku responsibility y'omuzadde eri omwana. When you grow, what happens? I think it becomes a reverse cycle. Good morning. Good morning. Happy New Year. Happy New Year. Merry Christmas. Because mukwano gwange yali mwalawo. Chitibwa. Shalom. Serunjoji. Okay. Aliatia. Mulunji. Yalaba fireworks. Eh. Fireworks. Ngati ingiro mwaka. Kwa mukolera munju. Oba mwali kuwa CNN. Twali waka nakola bye nakola mangu nenzira waka. Okay. Kuluno tewaliyo 31st bilevi okusaba bituisa mchiro until morning. Kale twakola ko chetwakola. Actually twa celebrating omwaka oguyingira kusaa 12. Ozadi. Hizi misana. Akaongeza aka 31st oba. 31st ate twali eri ku mukaga tunatuuka yo nga tuli ruddawa. Okay. Kati mukanisa. Kumacha 12. Kati mukanisa 12 olweggulo. Netwajaguliza nga 3 mu 1 netujaguza omwaka oguyingira netulangirira omukisa netusiibula omukadde netuddeka era byasigala byebimu olunaku lwani nakuzaalwa saawa zaalwa 2:24 omusana gwajja ne gugenda ekiro ne kijja kisinzira ku ndowooza gy'olina neniya kuli mutima kikyogenderera Wewaa, mkuyoza hezo guita 2020. Amina, mkama ya mtuisamu, gugwali mwebi somo za balabaga. Waliwo, wena uli dagama, ntio go sigubala. Nga wajita gubala. Era mumiaka jangu, sigubala. Nasika dekwa abi mwetani. Ogu ungubala. Kati mkama ya mpera muo mwana, a baby boy. Ata wonga COVID mungi. Wazala. Hii. Ni mutambita kuwa mwana mukisa. Ah, it was said, kari kaseda umanyinga COVID. Temwagala mwetele COVID.
It was a day to Easter. Oh, congratulations. Nitufuna baby boy. Halabi kawezeze miezi no mnana kati. Kakati, jichoto inza butatia waliza. Mwautuma COVID. Yoba lockdown. Cholangi na kumwana javera. Tetu inza muita bintu. Bita tegerekeka. Okay. Kati omulamu ogutegeddanti. Omulamu wangu tegeddanti. Kuzara bakuyita kujagana. Buvunanyizibwa bw'abaana eby'abazadde. Tusuulirira nnyo abazadde baffe. Abamu ne beekwasa nti nange bansuulirira mu kukula. Ne baakuzaala. Ate ne bakulera. Ne oba ng'abayinza okuba tebaakubiibiyita. But the fact ng'oli oli mulamu. Tewafa. Tewakozimba. So they tried. Kituufu. Kakati tulangirira omukisa n'emirembe mu Uganda eri buli muntu yenna atulaba. The times are challenging. Naye ffe tusobola oziyita muno ziwangula. Embeera zisoboka okuyitibwamu. Nze si I'm a man of positivity. Sikiririza mu mbeera nti tugenda kufa tuweddewo Uganda ekomye ebyo sitera bikiririza. Uganda tegenda kukoma kati. Sitera bikiririza. N'olw'ensonga eyo tusaba. Tusaba mirembe atumanyi kiseera kino buli se kino mu kuffe Mukama ajja kituyisaamu. Kati nga twogera ku buvunaanyizibwa ku mulamwa ogw'olwaliro obuvunaanyizibwa bw'abaana eri abazadde nabutadde mu categories mukaaga. Omanyi bwe tuba tukula olumu naliko wano ne nkugamba Farida nti systems ze tukuliramu mulimu ebitunyiiza bingi n'ebitusanyusa bingi. Kati n'abazadde bwe batyo nga batukuza ebintu ebi bye batunyiizaako bingi ate ne tukula nga tunyiiza enno obusungu ne bugaana okukaka obusungu ne bweyongera ate n'ekirala waliwo enjawulo wakati w'okuba n'abaana n'okuba omuzadde. Parenting is different from giving birth to children. Kuba ekikuyisa parent is because you parented. Ffe twakuzibwa abantu abataatuzaala bazadde yadde si be batuzaala be baali ba parents. Yes, they parented us. Kubanze mama yafandi mu P4, tata yafandi mu P5, jajja nafanga ni mu P6, abekika abamu ne beekyanga ne batwegaana abatonotono ne bayimirira naffe. Naye ekyo tesinzijako kubanga nalina abazadde abankuza. Usually bagamba success has many parents but failure is an orphan. Bw'oba failure bagamba oyo Farida tulaba mulabe. Naye kati buli lw'otuula wano kwe TV baga oyo ye mwana waffe yennyini. Akakana ffe tukazaala. Oyo mwana oyo mwana yakula wano tumumanyi gw'olaba oyo buli omu kakati. Because success has so many parents. Naye bwe tuba tukula mu bitunyiiza mu categories omukaaga ze nataddemu obuvunaanyizibwa bw'abaana eri abazadde. Ekisooka kye bayita okusonyiwa. Teri mwana atanyiiga at a certain point mu bantu abaamulera. N'okumukuza. Naye nga tujjawo obuvumu obunyiiga. Tuyina right enyiiga eri omuzadde. Ati kati gwe ng'omwana oba tomanyi. Naye nga wanyiiga. Katonda baawa ekisa ne bakula ne bategeera wamma nali nyiigidde bwerere abo Mukama aba abayambye. Gwe omanyi abaana tutudde wano kati kwe TV balaba. Omanyi abaana abalina obusungu eri bazadde baabwe nga n'abazadde tebamanyi. Fe we handle them. No, waliwo omu gwe nali njogera naye ng'asoma bubi mu class. Ne mugamba naye kiki n'agamba maama oyo yagamba lwaki nze ndi musiru nga bato bange bonna bagezi. Ekyo kyokka nga kyamunyiiza era yakula amanyi maama tamwagala tamuwishinga well and maama is the reason of her failure lwaki. Yamugamba gwe lwaki banno basoma bulungi gwe tosoma bulungi. Kakati tukula tunyiiga mbulamu bwaffe naye kye bayita okusonyiwa is very important. Nti omwana yenna ng'oli awo wanyigira muzaddewo era nga n'okumusonyiwa tomusonyi wange ekisooka obulamu tolina. Ekyokubiri karakta ye egenda kufa. Omanyi Farida okusonyiwa kuzimba karakta. Obulamu talina atya? Ate obulamu olina kubanfe Bayibuli etugamba mu kuvesula 2:12 tikitawo ne nnyoko basengamu ekitiibwa ennaku zo zibe nnyingi ku nsi. Kakati buli lw'onyigira omuzadde obulamu oba tolina. Obulamu era bw'oba tolina kitegeeza ogenda kufiirizibwa ebintu bingi n'okufa amangu. Bw'onoowangaala bingi bijja kufaako. Bw'onooba towangadde era okufaako kwekwo. So forgiveness is very important. Kuba tukula abantu abatukosa bangi abatuparenti nze ate nga n'abamu
kugamba tebyali bigenderere kati nze nali n'omwana omugwe nali njogera naye nga mama we tamwagala ani atayagala nga ye omwana alaba mama tamwagala naye nga yali awo around senior 2 naye nga mama era obusungu obulaba so ningamba ni let me take an initiative nayogera n'omwana nga ndi kusomero nakatekinga initiative eraba ku muzadde ogenda okusisinkana omuzadde kyatanyonyola mwana kiri nti kesi y'okuzaalibwa kw'omwana ono mama yagifunira mu rep kati bwagifunira mu rep the issue is mu psychology bakiyita transference of anger. Yes, nakwata obusungu bwa rep nga buli lwatunuulira omwana ono yabumujjukiza. Kakati waliwo ebintu ebyo ebijja bitutuukako naye nga n'omuzadde tali kutuuza wansi n'akunyonnyola lwaki yeeyisa mu ngeri gye yeeyisaamu, lwaki yakuyisa mu ngeri gye yakuyisaamu, lwaki yakuhandolinga mu ngeri gye yakuhandolingamu. Kakati si buvunaanyizibwa bwa muzadde okwenenyeza. Abatateyenenyeza abamuwulidde nkitegeere. Tiyeetaaga nakubuulira. Kakati ngamuzadde akeera ku macanga yetyotyogolaga mwana wange. Ebintu ebimu byonna neeyisaamu onsaasire. Naye taata wo anti kati n'omuzadde naye kati awo aba alina okusonyiwa. Kuba omwana gw'oteekako anga tamanyi lwaki. Ne bwagezaako okukola ekirungi okambwala. Kati omwana omugyako otya ate right ye ey'okunyiiga nga gw'olina right ey'okutransferinga yo anger to them ku kintu ky'atamanyi. Ekyo kituufu. Naye kati kankubuulire. Omuntu asonyiwa yasinga okuyambibwa okusinga gw'asonyiwa. Forgiveness doesn't work that the person you've forgiven has then akwenenyeza. Kati gwe Farida waliwo abantu b'otunuulira n'ogooyo musonyiye. Kubanga ne bw'onoogezaako okumulaga nti wamunyiigira olw'ekintu bwekiti tajja kutegeera nti yakosa obulamu bwo. Kati buvunaanyizibwa bwo bwa mwana gw'alina future ate n'omukisa Katonda gw'ateeka ku muzadde gw'okumusonyiwa. Forgiveness. N'osonyiwa. Kakati obuvunaanyizibwa bw'omwana yenna actually okwagala kutandika na kusonyiwa. Kuba bingi bye tuba tutaamatira. Kati nze mama wange ne taata wange bwe bategeera ndoza bategeera nga balwadde balina HIV. Kakati bwe balwala mu kiseera nga nkyali muto bankwata ndoza bankwata ne bankwasa senga wange Debora Nduga Magala ne ngenda mu kyalo ebombo mixed twali eyo mbasiramu nga banje bombo. Kakati bwe tugende bombo mixed twali tusomereyo of course kakati ennaku yankwata n'obusungu. Kiki kye nalaba? Nalaba bazadde bange nga banneggyako banteeka mu mikono gya senga omukambwe. Naye nga baali bakkaanyizza nti Serunjo gy'ono yagenda okuba omusika. Nti wafujjo katugende bamugolole tumu. Si fujjo, baali balabye tatange yalaba nga nze ngenda omusikira. Naga asagala omwana ono akulire mu bulamu bwakyejo ate nga we are not sure of oba tunaawangaala. Ebiseera ebyo nga kasita akawuka kakwata. Eno generation terabye ku kye bayita siriimu. Oli yennyini oli. Oli oli no, ng'otuuka n'otunuulira taata wo n'ogeebya ddala. Kwekaza naye ntana bateeketeeke bunyaka jemba erweru. Kakati n'olw'ensonga bunyaka luweru. Bunyaka. Kakati bankwata abazadde bange ne bankwasa senga. Nze gwe twala kula tulaba ng'omukambwe. Ng'era tetwagala namwesembereza. Naye ebiseera ebyo nakula nina obusungu nga ngamba lwaki maama ne taata banneggyako at an early stage. Luvannyuma nnyo lw'enkitegeera nti bambi baali banjagala era baamanya Serunjo gye yagenda okuba omusika era ffe twakula tuli bakozi oyo senga wange Debora mwagala nnyo era ku Christmas eno gwe nasooka okulowoozaako mwagala nnyo yandera n'ankuza naye nga mukunkuza nga simanyi lwaki ankozesa nnyo Esmond kola kino Serunjo gye he was shaping me aleme ku disappointing abazadde bange abaamunkwasa nti omwana ono ate kwa kuba wavunaanyizibwa yalirabirira banne yaliberawo ng'omusika kati ekyo nze saakitegeera senga wange akinyinyonnyodde nkuze kakati obeerawo n'ogamba obusungu buli bwe nalina obw'obuto ate n'ebirala bingi teyabinyinyonnyola kati ndi mwawula agenda jjayo kamukamu n'agenda n'akutegeeza nti twali kino olw'okuba nalima ffe baatulimyanga okuva ku makya paka saa 12 ezakawungeezi emmere ekusanga ku lubimbi
Nange. Necha ya kusanga kulubimbi. Na hivyo bintu vyo nabwe ngobida banga, evinyiza, evikola chikati mkwano gwange gwampuliriza. Obuvunanyi zibuabu yedio muzadde. Teyeta gana kwene nyeza. Teyeta gana kunyo nyola ruachi. Chikakatako. Chikukakatako kumuso nyiwa. Nebwe chivate chikoleka. Nebaba tajanga yene yeto waza. Bwe chikakatako kweto waza. Omuso nyiwe. Kubanga. Eyo yentandi kwe chisoke yoku muagala. Eyo bulamu bonecho kusatu. Kankubuli Farida. Abantu wabali no busungu tebaba na character. Ata abantu wabata sonyiwa. They have no character. Baina na yeye. Tebalina gamba character kirizikika mu bantu. Baina yeye takirizikika. Eyumbi. Omuntu kati omani okuzimba kye bayita positivity mu bulamu bw'abaana bo and character. Baina okulaba nga abavuma mama tabaddiza muliro. Baina okulanga abawe mula mama tabawe mula. Bebabirawo ne bagalwa kiba tuvumira ma. Nina bone kibako character je kibazimba munti mama nebo omukole ekikyamu mukaka mwakutunulira ekyo ne kiyitanga empewo oba toyogedde naye kye baba bafunye tokimanyi muwendo so eyo gye nsonga esooka ovunanyizibwa bw'omwana yenna eri muzaddewo kusonyiwa kubanga bingi bye bamanyi ne bye batamanyi bye batukosezaamu. Na yenga mkutuko sasibu vunanyizi wabu wabu kukakana. Baba kakanye well and good. Na yebu okusonyi wachi amba guwete chi amba guosonyi wa. Kagambo ino kumukirize mumbera yonajari. Aha. Oba ya kuzara watata musezi. Woman. Aha. Katiyo yogede point ya yoku bidi. Acceptance. Ote kwa kukiriza wazadevo nga bwebali. Buvunanyizi wabu. Ote kwa kuba kiriza nga bwebafana na. Oba muyombi, hey. Oba muavu, oba mulogo. Hey. Yeah. Kati nze nebwe mbanja gala nyo sinza kubira anu nenga kale singa nazali wa waba Farida kuchi. Sije wazali wa. Accept chava kuzala bebo. Hey. Yeyo je wava, yefana na jofana na mu. Echisose forgiveness, echizeka acceptance. Teri chinyumbira muzadde nga kumanya. Nti wabakiriza, nga bwe bafana na, nga bwe bakulera, nga bwe bakukuza. Nga bwe bakuwa byonna bye bakuwa bwotyo bwe wabakkiriza nga bwe bafaanana. Ekyo kikulu, you must accept. Siyinza kubeera nitandika kwegomba lwaki nze Semakula Jimmy yeyanzaala ne Joyce Nakanyike nowe. Ate acceptance ebaawo kati katugeze musamize mama. Naneyungako. Nangamba mweyungeko mu busamize. Acceptance tekitegeeza nti kola ensobi zaabwe. Actually acceptance eri nti ensobi zaabwe maanyi g'obutazikola n'obulungi bwabwe kufuba ku kubunyweza. Ate abo baba tebagenda kunyiga. Okolaki? Omwana ajeemye. Omanyi waliwo abazadde w'otuuka ekiseera. Obero ina kuchigana bati mu magezi. Aha, kati echo chicho. Katuumulemu. All right. Tuli ne Reverend Esmond Serunjaji tuogera obunanzibwa obw'omwana eri omuzadde this time. Please don't go away. Tuline number for your WhatsApp mujina. In case you have a way oba enkolaganayo eri etya ne muzadde wo obunanzibwa kibwa playinga oba ye akola atya ebyo. Please go through our WhatsApp number oba okwo kwenyine ku live feed. Ku Facebook tubenga tugabana nga ne Reverend watu akumageze. Don't go away to come out. All right, thank you so much for keeping it in TV, Nespark TV. Tuchagina maso, nine Reverend Esmond Serunjaji. Tunolide o muzadde no mwana. Particularly, uvunanzibwa w'omwana eri muzadde we. Bya tubulide mu kitundu ekisoose obitegedde. Yes, a number of WhatsApp is 706-1419-98. Okosobola kuyitako notuweleza your birthdays, oba birthdays omwagalwa omuntu yenna. Gweyagala nga zisemberedde then tubanga tuyisa obubaka obwo live on air mu show zaffe. Then nebwoba oyina kyoyagala okwogera ku mulamu wakati ng'okwaleero, what is your relationship with your parent? Tuyisa okwo then tujja kuba twogeraganya ne Reverend awabule oba guiding.
Yes, to be the co-acceptance. Yes, acceptance. Kukiriza bazadde bonga bwe bali. By the what, whatever age. Oba mulemu, alino mulemu. Hey, nze olumu nali ku somero bali Itamulus Academy, bazadde baye bamaze okufa, nemfuna omu ku ba guardians. Kati yanonya ekintu kyandetera ku visitation de ne kimubula. Ate Mulus Academy abazadde nga bajja n'amamotoka. Chipusi, bichi, bana baba wabuli chimu. Mira kwetiro muwogo mvumbiki. Baba wange yakwata kasoli omufumbe namteka mu chikapu. Oyo nzampomera nnyo. Namteka mu chikapu nanti gwe nkubulira ekyabawo ku somero. Bwamteka mu chikapu namuleta. Bwe yayingira wonze nali musanyufu. Eminwe ngemeka. Yaje chikapu chijudika. Yaje ne mikwano je jo mudomit. Kakati gwajja ne chikapu kya kasoli. Abana bansekerera busekerezi kuba bo balinanga suitcases emigati, na biscuits na migati nasomako ne mtabani wa minister omu in that school nyinga zobulamu bwange buli hambo nyone yewe babileta nze kasoli na musanyukira naye abana ngolaba they are mocking you kwega they are making fun out of that bakujerega bakutoniya eri abantu ngechikubo nyabonya mu kibuga kino wekweka bazaddebo. Tuyagala baba manye, tuyagala baba labi, oli masapegeno na yaba said devil, you refuse to accept them. Tibebo weba fana na we nino kubakiriza. Katona na gamba kanku humbling. Katona na ku humbling. Paka luoli dayo no kiriza bebo be yakuwa weba fana na edabu weba li. Katibubu nanyi zi wabu amano kukiriza wa za devil, ntibweba tiyo weba li. Accept them. Ate bwe natwala emisoli jenga mamazo jisekerera mu dormitory ne bajirwani. Na yenga wano kyali chance ko. Era buli omunga atunulira singa aliwo amasimu galuma na jenna kuzi. Yateka mukabera oba mu chikapu. Chikapu. Ate chikapu was something. Eri abana nga tala bangana ku bikapu. Gwo kyabira. Uwa. Mbiri neka. Gwobira noza nabana bo babiyewo. Tubiruka. Mubiruka. Nyebiri rea nyo chizibu okusange chikapwe nako zino. Kakati nolwe nsonge yo bazadde bo bakirize nga bwe bali. Kubanga bebo tebali bera balala. Buvunanyizibwa bwo kubakiriza oba balema oba bazibe oba babera mu kyalo oba bakukamu amannyo oba bagongo bavubatya. Bebo bazaddebo, you must accept them. Byebisiraani abantu bye batambula nabyo ne batasanyukira mu bufumbo bwabwe mu maka gaabwe baagaana okukkiriza nti ekirabo ky'abazadde Katonda kye yabawa kyekyo tekiri kiwuka ne bwewekalakaasa otya maama wo alisigala maama wo ne taata wo alisigala taata ate bane bwawummula mukama n'amujjulula ne bamuteeka mu ntaana era bali kubuuza muzadde oyo aliwo ekifaananyi kyo inakyo gyo nze situla abaana bange kitiibwa ne Samwiri. Nimba tuwale bunyaka, nimba gao yu mkaza agalami dao. Ye yazala tata wangu. Nuri agalami dewali. Temuamu laba, na ye yazala gundi tata wangu. Nibifana nyimudido mbidina. Chichi, mbakiri zanga bwebali. Enso vizo nazo nazeva akola, nazeva takola. Bebangi, sirina ayoba lala. Katiedi yu mtu wali wanechikubo nyabonya wagano kukiriza. Bazadebo nga bwebafana na. Mama wakubira kusimu utinzuja Kampala na wagamba mfudi. Hey. Kakati, olikirizani gwa atakiriza. Mikwano jange jigenda mmulava. Hey. Olikirizani gwa atakiriza bazadebo. Who will you accept? Chechikwanyi somu wala, no malari roli mulavu na yencha newechalangala. Ndabi kanakula bachiro. Ndabi kasikutegira. Daimoni kulondola, mizimu ujikulondola. Ejo gano kukiriza bazadebo nga webali. Bebo. Ya kuwele na nata kuwele na bebo. Waliwo olumwe nnaku zino nagenda ne nkwata jali mitwali etaano butaano. Nengenda omu ku bataata bange bali eyo. Kakati nengenda yali takisuubira kubanga tukyali bato era teyatuyisa nnyo bulungi nnyo. Naye ne ngaana ne nkwata y'akasente kange nengenda ne nkamusimba. Ne mmulabako. Yasanyuka. N'ansabira omukisa. Such a small thing n'etaano jaggwawo dda. Naye kati omukisa gwe nina gwo ogumanyi ne feva. Naye nandibadde n'ekyangangamba nga nange bwe nakula kye namunyiigirako kamulage kuba kati ninako akatonotono kendi. Naye kati njagala okutegeeza bazadde bo tekwabakkiriza nga bwe bali. Ate nga bwe nkugambye success has so many parents. Soogera ku ba biological bokka
nze kugambi abange baafa na yabe abantu abandeze mikono jabu bayitirivu nte kwa bakirizanga bwe bali wali waba munga bampisa bubi ne nali nsula mu nyumba yabwe ngandi amere yabwe na amasanyalaze ndi kugabo abalala bampisa bubi ne banzikirizo kuberawe wabwe ne malira wo class m ngasi nagenda walala abalala bayizo kuba bampisa bubi ngabwe nali nchiraba na ya at least they accepted me okubera nga mukumpisa obubi banzikiriza mbere n'abaana baabwe nsome nabo ndi emmere yaabwe kozesa amazzi gaabwe amasannyalaze gaabwe kati sirina budde bw'ebyo nina budde obukkiriza nti kwangasa okuyita mu byonna bye nayitamu ndyoke mbeera ekyendi era buli eyampisa obubi neyampisa obulungi nze nkitwala nga it was a positive contribution kati tugenda ku nsonga endala bagiyita presence woli mbulamu bwabwe yes woli mbulamu bwabwe woli mbulamu bwabwe kubanga bwogenda okula ofuna kye bayita loneliness ani omuzadde omuzadde ye omuntu yenna abaana bagenze abalala bafumbiddwa abalala bali bize n'ebirala bifaananako bwe bityo naye woli there are people who are already absent in their presence but you must be present in your presence bazadde balina okuwuliranga woli buvunaanyizibwabo ate woli si kujja buzino obeeraawo n'obatunuulira n'oddayo aa noleeta engugu yebintu Farida njagala okutegeeza abaana boyizani investment teweegatanga mu biboozi ebigamba nze abaana bange mbakuza bukuza kasaba naakula ne bwe babeera obulungi nze kasaba beera bulungi kasaba nabeera gye babadde nga babadde bulungi nze sifaayo nja kubeera mu bulamu bwange I don't subscribe to that school of thought. Investment. Abana bange investment. Nankadi yebanda bandi muzeyi serunjoji they must come back. And take care of me. And I harvest. Take care of me. Yes, bali nokunda bilira kibaka katako. Eliyo byenerekereza byesibadde babibere. Ate walube mpulira bagamba tikikakata. Muzadde kolerera future yo nga tochetadde munti ono yagenda okunda bilira. Ebyo. Abo bawerere era balabirire. Abange they must come back. Mba investinga mukubanga mbagala. Abana investment ya man. Inyonyonyonyonyo singa nebizimbe byozimbe. Nayo lose disappointing. He disappointing but you invest in them. Kakati nga tuli kubana kati bobe njogera nabo. Gwe mwana gwanda bagwano. Gwatulaba kwen TV gwatulaba. Njagala okutegeeza mukwano gwange nti ekintu kiri nti gwe walerebwanga an investment to give back waliwo age mu psychology gye bayita fruitful age emyaka ne bwe kabaka sukali ngenda kanywera mu lunaku lumungo tekukaleeta kati abaana they are an investment kati n'olw'ensonga eyo mwana gwe let your presence be felt mu bulamu bw'omuzadde buli gw'olina kye yakola oba yakuwangatto n'eyakusuza olunaku lumu n'akuwujja empi n'agenda walusulawo go back and let them feel your presence mu kulabako ne mu kubeerawo okwo gye bali ne mu nsawo yo bino ebintu kankubuulire teri kintu kirimu mukisa nga kuteeka mane muzadde wabaawo ekintu ekitakola loosi kambikubuulire ze sente z'oteeka mu katonda ne mu buweereza bwa katonda ze sente z'oteeka mu kye bayita omuzaddewo ze sente z'oteeka mu muntu gwe wasalawo okwagala mukyalawo oba mwamiwo nga lwaki toteeka mwami mani zakikyala zitya nga bwe kyawandiikibwawa nti eri eyo ekisajja laavu egaba nakigambako dda wano ndaba obikyusa sente zooteeka mu mukyalawo si zooteeka mu mwagalwawo byebimu zitya sente zooteeka mu mukyalawo si sente zooteeka mu mwagalwawo sente zooteeka mu mukyalawo oyinza okuba naye ebintu eyo yoyoyita abaagalwa be eyo nga tebitegeerekeka sente zooteeka mu mukyalawo so let your parents feel your presence mwana gwe
Iwe vya mubere yonti muli ya sente, muli ya cash, simanyi muzimansa, simanyi muzimansa. Muzade wabu avatari anga kunusu yonemu. Oli mkoli mire. Nkula ilida, watch the space. Nsaba katonda tu wanga, zigenda. Esente zo zigenda. Olaba zikuwa atanga wezibula. Zigenda kugenda, it's a matter of time. Salama geza gomu za deye nari nache ya kolera. Oba guardian, obo mtu ye ne ya kolera. Okulia kusentezo. Okulia kubintu vyo. Ata mne tebeta agabinji. Na ye na kulombele sala. Nze, nakwata kasente nepeleza kusenga ange Debora. Na balalabe na wele zao, abaza debe na sobola. Mwamanye sala ze vansabira. Basabira mwana kumwana mwana gwe serunjoji. Mi mwana gwe, mkama kuomukisa. Nebasabira chitibwa, nebasabira samu, nebasabira mchala wange Rachel. Na yenga kantu koko za agenda kalida na muna kubiri kabwe. Mdolose kama zeo na mituwale itani. Teka sobala na kuwanga alamu. Mtuwale kakiro yenye mayagumu chitundu. Njokele rio mwana. Wabana, from your childhood age, learn how to invest in your parents. Kubanga, you are their investment. Katibali ku fruitful age return zizili no kudda kalwo gwentero okugenda ninambula ne eva yansa bilabi mu byonna byonna akuliriza nye ekyo kulinyonyonyi linyenyonyi zo munsi zono zibale anti fe bible yetu gamba munsaba amawanga na agabawa amawanga gonna fe wetu saba katonda agatu ogata ambulamu kakati ekyo ekintu kyebayita presence chikuru okitegedde okubeera ngo okubeera woko bakuwulira so kuwulikika oku presence wuli yeyolekera bintu chikachi yeyolekera sense okuba desire ne baba nti obulamu bulungi omujjanja ba omuwana ali ako omwambaza JKB which other we can we show presence because omwana yes. Izo kuba taina nga mbutu omusagatteguna gula nga naye mwenyini ku kibuga jali ya struggling so kacho yo iya akola atya agenda na abera ona mushalira ko nasula yo ne banyumya ku mbozi ne basekamu katino atenno kankubulira ekirana at every stage of your life teri muntu atalina kya kuwa muzadde we mu bwavu ne mukubera nga alina echo nacho sikikiriza anti o struggling therefore you completely have nothing to give back to your parents techibanga yo sikikiriza era techiri bayo. At every stage of your life. However little it is. At every stage of your life, olinacho kudiza muzadde wo chirina. O chirina. Wegagandu logulo mugati gwa nkumyezi. Dayo gumukwasi. Ogumugwa nyabitano. Ugwa nyabitano, gendo ogumuwe. Gula kuota ya sukari, gendo ojimuwe. Gendo berawo mugeye mame, mbera nzibu, nsabiro mukisana ye mama, katonda bwalim blessinga. Ate na yaji ya chite gira. Abele na ba girlfriend na baweleza transport ulika zile. Gumanya ba ntu sente ziba sasa. Nenga tanafuna za mama. Kupatu loo za tuina tuwala binene. Gumanya ba ntu sente ziba sasa nyamu hevi ya vintu vya italavu nga tebifu. Biitirivu. Aba ntu bali ya sente. Aba wala bali de sente ziba sasa. And the reverse is true. And the reverse is true. Ziba sasa ba kuzi jeno. Ziba sasa ba kuzi jebali. Nemo kama hawa kubebala. Hawa tati hawa kubile. Bulisaidi ya kula na yawa sagi hawa kuzi bali munsimuno. Nzebala vieko. Wali wanoomu. Wali wanoomu wala wangomu gwena link counseling asebo ya ngamba. Nanga anti omzaji ya ngambi kati waba ayagala final andike. Antele dalambu muweyo milioni zinya. Agulo kumuleka ako. Agambia kati njagala kulekera mirembe jo. Oyagale na kuyagala. Abada mutawanya. Okuagala mpa milioni zinyan kuleke. Nazinonya. Abasaji haba kulira dala sente jeva. Elanze feyo tuwa zangeno mchibuga foma. Nifa haba pamba njiba village boy haba kulia mchako. Eno jio sangu msaji yeye kubira akalangu. Mbu. Njayagala umukaza na amu wasa. Hivyo nze nakula zibimanyi. Mule mbegwa digital. Kale nange nze kati nganda ba. Ndi ku TV. Njagala akola. Esiyo nenda wangaga. Kale amanya gange nze seru. Njagala. Okay, thank you. Alo comment jemba denso mano.
before we came back. Abazadde b'ennaku zino, they want bread from these big supermarkets with Buberas written on ShopRite, Mega, Capital Shop at CTC. Tebakyagala buno obw'okumuduuka. You're being petty. Bayinza okuba tebakyayagala bwakubuduuka kubanga bamanyi obusobozi. Bagamba omwana tumuwerere naffe katweyagaleko ku kyalo. Omanyi bwayinza tereka akapeera ako. Where is this comment I was reading? Okay. Nze mbuuza. How do you treat a parent who cannot keep a secret? Never appreciate the little you give them. They have learned to farm. They are not renting, but me, I'm renting. I have a temporary job, but I can't seem to understand. I can't seem to understand that. Bamusubira mundo buza bingi nyo, they are well off a little bit. Omwana acheyiya kati ya nature secrets itegedde nyo bwekijira mu oba just it's another point in the same comment. Nete bakuma shama. Kakati eruba manya kuba confidentiality is very key. Mubulamu bw'obulamu bw'omuntu. Teri muntu ayagala bulamu bwe kubeera nga omuntu yenna abujajamya abusaasaanyaako buli kimu ky'abawulidde naye era obakkiriza nga bwe bali. Kyenna kyobola twatandise na forgiveness ne tugamba acceptance. Kati gwe bw'oba abazadde bo tobakkiriza nga bwe bafaanana, kitegeeza tobategeeranga. Okukkiriza kitegeeza okkiriza ebibi byabwe n'ebirungi byabwe nga bwe bifaanana. Ebibi n'omanya engeri gy'obyewugulamu bw'oti, ebirungi n'omanya engeri gy'obinywezaamu, kye bayita acceptance. Acceptance tetegeeza nti okkiriza birungi byokka. Package yeeyo Mukama gye yakuwa, eitha batamiivu oba baasamira, tekitegeeza nti bikole nga bwe babikola. Naye mu magezi manya by'otalina kkola ne by'olina okkola, naye okubakkiriza kikukakatako okubakkiriza nga bwe bali. Kikukakatako. Nga tetunnawo mulala tubadde twogera ku freedom. As the other other point, as exactly freedom. Freedom. Wakati wo ngobu ngecho buvunanzibwa. Kumwana eri omuzadde. Yeah, freedom. Kakati kankubuulire. Abazadde bangi bakulanga. Bambi n'emirembe gye baayagala okufuna. Tebaagifuna. Nga for example, taata. Taata wange for example nga yali akulusanya nnyo maama. Yali akulusanya maama. Nga singa yavaawo awo n'agenda oboolyawo yandibadde mu a more peaceful life. Yes. Naye n'abeerawo ku luguudo. N'abeerawo. Nze tulina twaline waliwo Dr. Olivia Banja. Ndoza storage manyi bulungi. Awantu awamu kuba tetwogera ba clients baffe. Omuzadde maama olwamala abaana okusoma. Last born bwe yamala okusoma. N'agenda. Naga banange nzize wano okubategeeza nti bulijjo bulijjo ekinsibye wano baana bange Mukama nyambye asembayo okusoma amaliriza okusoma nze taata waabwe namutadda kati bane ndi musanyufu omulimu ogwandeeta ngumaliriza kati ngenze n'anoba at a very old age okitegedde kakati eddembe lye bataafuna balina oddirabira mu ggwe n'emirembe gye baasubwa buvunaanyizibwa bwo. Ate naddala abakazi kankubuulire, omanyi lwaki abakazi omwami we asobola n'okufa nga she's still young, she's still beautiful, akyalina abamukwana naye n'adaivatinga love ye nebeera ku baana n'agumira ku abo n'ataddamu kufuna musajja mulala? Is because naddala abakazi bamanyi okudirivinga what they call their satisfaction mu bintu ebirala. Nali wano olumu twayogerako ne nkugamba bwe tutuuka ku kye bayita sexual difference, enjawukana mu kikula ky'omuntu. Eri abasajja kye bayita gono bivunula nze bimusobola. Sex in men is a very high priority. Bagamba it's almost 95%. Obwongo bwabwe kizibu obudde okuziba nga talowoozezza ku bintu ebyo. Ekyabazaala kye kiri batta mu bufunze translation. Kizibu nnyo naye abakazi bamanyi obulamu bwabwe okuddira ebirowoozo ne babiteeka ku bintu ebirala ne bireeta kye bayita emotional satisfaction mu bulamu bwabwe. Ye tayinza kubeerawo kyovola ba yetakubako liiso limu n'agamba nalabye serunjo gye banaine mpulira nga nsirira. Kizibu nnyo olumu they process
batera abakazi abasinga to processing atamala kutanaba kuchamo kanti oluusi we just choose to ignore forgo cheso nyuwa no cheso nyuwa bweso nyi non da tochagala neno tuna muno weinga nagama it can't kati gweto uliranga cheso nyuwa kati abasajja ye asobola no agamba chinjo chanchi mizi asobola no kusembeza nga the truth is takwagala naye ngo olina okusatisfying ekintu kye bayita infatuation eki ekintu ntu baba kiyita batya eri mu lulimi lwaffe tukiyita kwaka jakirizi yaha eri ejakirizi aku yaliza n'okuba talina kyakwagalako naye ng'agamba ono keyeetadde mu target kasooka nzijeko kino n'akikumalirako n'addayo mu layini n'ateerera ate gwe n'atayagala nakuddamu kulabako kakati abazadde bano olumu emirembe gye baabulwa baagala bagirabiremu ggwe omwana ng'ogibaleetera tebagenda for recreation love tebalya bulamu tebakola biki naye baagala ebakutunulya bage omwana oyo atuwa emirembe ate tewetaagana kola byamaani baga tuli basanyufu kubanga emirembe gye twasubwa tugirabira mu mwana emirembe nga nze omwana nina emirembe nga kubanga mwana obaleetera eri eddembe kwega bawulira obawa emirembe obaagala nze kakati kankuwa ekyokulabirako tubeera ne taata waffe eri yazaali mbabazi awaka ye taata nzaalira omukyala kuba twamuleeta tumujjanjabe ng'ebyokumira eddagala bisomozaamu ne gyali bisomozaamu ate nga twagala tusobole okubeera nga ali monitored bulungi kakati taata okutuula obutuuza awo awaka ne bwemba sirina bye mukoledde by'amaanyi ndi nawasa muwala we natuula butuuza awo awaka ne tumulabirira ne tukola ki ndi kyayagala ne tuleeta ate nno mu mbeera yaffe nga bwe tuli tetwetuminkiriza kweteeka ku mutindo gwe tutaliiko naye mu mbeera yaffe gye tulira ate naye n'atuula na oba n'akolayo komenti naga omwana baana bange mundabiridde baana bange omuzadde yenna Farida oyagala olunaku lukye owulire ekigambo nga kimufubutukamu kimugende ye mwana wange munjagadde nnyo mundabiridde munsanyusiza gwe tomanyi kyoba okoze kimusanyusiza naye one time you want to hear a statement eyo amuzaddewo ng'akusabira omukisa ng'ata agamba naye mwana wange bambi mufubi era olumu n'ekibaagaza olumu okwekyanga oba avewo kagambo bamba buze emirembe naye omuzadde yenna oyagala omuleetera okuwulira nti nze ne bwentambula n'entakula omutwe n'enkujjanjaba n'enkulabirira mpulira njagala kwongera kukikola sinnamatira paka ng'obulamu bwo buli bulungi actual enjogera n'abaana maama ne taata n'abaakukuza gye bakomye okukukyawa gye oba okoma okubaagala batandike okwewuunya ekibakusibyako nga naye nabo beewuunya why kuba abamala ne batunula ne bagala naye omwana ono yandibadde atukyaye nnyo naye atuwagaza kikyatuwagaza ki tusembye nakyo tumulaze buli kimu kati ekyo kye bayita freedom banyumirwe ku ddembe abaami baabwe lye bataabawa bakyala baabwe lye bataabawa ekyalo lye kitaabawa ab'enganda ze bataabawa ne ab'ekyalo lye bataabawa buvunaanyizibwa nno bunene obwo obwo bunene tugenda kutuuka ekiseera nga tukolerera abazadde baffe bate tukyekolerera ate ani akugaye nti okolerera abazadde n'otekolerera gwemanyi ekitegeeza gwe mwenyini opatikana okulaba nti ofuna essanyu ate naye ne maama oyagala afuna essanyu bako toli banasanyu lyoli nalyo nga bazadde bo si basanyufu that's not joy ekyo kye bayita happiness just happy naye kye bayita joy omanyi ekigambo joy lyessanyu erituukiridde eriva munda eryo tolirifuna nga muzaddewo talirina ekyo tewaba akulimba njogera n'abaana mmwe essanyu ly'abazadde bammwe ly'essanyu lyammwe era buli lwe babeerawo ne bakukulima ne bagaba mwana oyo kale era bikimanya gweoyinza okulowooza oli musanyufu neyo not happy kakati kyokola Farida to the last drop of your blood o protectinganga family yo
ofubango kulaba image jerina mumaso gensi nonji omwana nakungula omwaka nogwo kuinoku okusatu ngatagenze kulaba kubazadde ukula chi abo bibasano goba mu kibuga kijjemu abantu abanaloza nga kubazadde ba tuchi congesting we batuvuliza space abantu abagala bazadde ba bagala okolera eno bafuna emirimu egina abalabirira abatalina bye babakolera bali eno bamalabudde atenga nayo yaleka abatunzeeko ettaka aleka abakyankalanyiza aleka abakukuluma bayomba n'abaddukako kakati emirembe bakadde bo gye batafuna kabagirabireko mugwe kabagira bireko mugu kakati waliwe ensonga endala ya mukaka bagita completion nayo yafe anti twaze kuogera kuvunanyiza bwa mwana eri muzadde bye batasobola kutuukiriza baba oyinza obutabimaliriza anti obibakolera naye baagala balabe nga bituukiriziddwa Katonda okuyita mugwe tangaza bebatali nyanyonyi bojirinya bebabajirinye era nebwoba togenze nabo nebajja wali eri ku kisaawe gomanye ekibakubya akaluulu ebiroto bye byonna ebyokulinya ennyonyi maama alabye Farida nga ajirinye era kyababeera wali eri mukaddeye oba mugomesiye n'akuba akaluulu n'awuubaekisaawe kyonna nekisanyalala nekigaakiki ekigudde ku Farida nti ogola bazina amazina agajula omutta ye maama oba taata we their complete life is seen in your being, in your completing things. Tebayambala diguli buli lwojambala bwoti ku mutwe mu bifo byonna bye bagambye makerere twagala n'omuyita n'atuula wali mu gawuniyo ne weyala ku ttaka n'omuga taata yegwe maama yegwe kadaali gye batamukuba ayagala ggwe bagikuba era kyovolaba mukyovolaba nze kyemba mbagamba bw'oba oli mu mukwano sala amagezi agaagalira ddala omalirize abazadde tebaagala baana batamaliriza maliriza by'olina okumaliriza kuba okumaliriza bye bataamaliriza babimaliririza mu ggwe tuukiriza buli kye wayitibwa okutuukiriza that's their satisfaction omwana afe wuli ku TV omwana afe wuli ayawuddwa omwana afe wuli avuga emmotoka yaabwe ne bwe baba tebamanyi yadde giya bwe zitambula gwe gipaakinge wali baba tamanyi nti banke ndi bubi enzijukiza buli kaseera wange Debora buli lwe ŋŋenda eruweero angamba jangu tutambule n'antwala ku katale netugula emmotoka yamwe netugula ebintu mudaala ku mudaala enanansi kino kubanga ye obulamu bwe buli lwe tugula ebintu agenda nyanjula banene nono mutabani wange Serunjo gyamujjukira banange onono ye Serunjo Jesimoni mwawule neye mukono ye awawulira ye mwawule era gwe introduction tota wano muganaesenga nakwanjula ewenu nakwanjula ewooli nagenda ewooli na kubanga yawulira atuukiridde mu byali birina okutuukirizibwa kaye njagala okubategeeza baana mmwe buli lwe mubeera ba failures kambabuulira abakungu baga okusinga ennaku yammwe gye mukungubagira okugwa kwammwe bwe bazadde ba kuba bo buli lw'obeera eyo baba babaddeyo buli lw'otuukiriza ky'olina okutuukiriza be baba bakituukiriza kyovula buli lw'olemererwa ennaku ebajjula okitegedde because buli muzadde yenna ayagala omwana yenna alinnye w'ataalinnya kakati n'olw'ensonga eyo njagala okutegeeza bino nze njagala obikubiriza abantu yange gy'obukadde njagala ntuule wali nga baga olengera muzeeyi Serunjo gy'oyo oyo muzeeyi Serunjo gisebo yaweereza naye olengera kakati ennaku zino abadde akagenda e Dubai okulaba ku mutabani we Sam bamutute India okumujjanjaba okumulumenakumujjanjaba kati n'ayitira e Netherland n'alaba ne ku Shon n'ashopping e Dubai n'ashopping anaakomawo kakati ngambalamuza amagamba mulengera rentals
oyo kitiibwa oyo bwe namugabe w'omusajja ze rento ezo z'olaba abaana abo bye bazizimbye kati omwana atudde ku TV atulaba ndi wana kitiibwa omwana atudde ku TV atulaba ngeeka mama waki ali mu nyumba yasubye kutte mu mbina bina akaaba ngakola ki akaaba ngeeka back home java esemba buliri erutungu otyo lwemiyaga enyumba tena kuingirako na mabati yasubi nenga ali Kampala kuna ate bamuwerera ogwo musango gwa mwana ogwo ekigufuula omusango gwe weebuuze buli woobeeraawo weebuuze ogasa eki ku bazadde bo ne wammwe gy'ova ekyo kyekirina okuba ekibuuzo ogasa eki ku bazadde bo ne wammwe gy'ova eri abantu nga bali mu kibuga ewaabwe gye bava baatoolayo butoozi tebagattangayo kintu yaleka atunze poloti yaleka buli kimu akitunze n'agenda omanyi abantu abali in the diaspora nga baleka bazadde baabwe batunze buli kamu ne batuuka eyo ne beerabira abazadde abambambi abasinga bakola ne baweereza abasinga gwe bw'ogambye b'omanyi nze ndi mwawule nkugambye we interact with very many people nina ate nga bwe nagambye tetumensioni nga baclients baabwe kuba ebintu bye batugamba biba confidential nina omulala gwe nasabira nga baana bonna bali bweru baabeerabira bali kuno bakaaba balwadde bazibu tebakyalina na muntu abavuga mu mamotoka ga parkinzawo ennaku ebattira e uganda naye ng'abaana bajjako ne lines bakatinga ne means of communication bali eno batawana na birwadde mbw'oli mbazungu oba ensi yabakwatira eyo ng'ebakwatira yete emirimu gyabula gibula n'okuwuliziganya ne kugaana awo teri kintu kiri so precious nga communication kuwuliziganya love etambula na kuwuliziganya ate njagala okutegeeza toli yagala mukyala wo okusinga bazadde bo okitegedde love nga actually abazadde be baforminga base eyagala abaddako okwagalwa mu bulamu bwo kati nze ekinjagaza ennyo lwekyo mukyala wange is because nina omutima ogwagala bazadde bange so tosobola ku pretendinga bazadde be wakati obaagala tobafaako mbw ate nze onjagala mukyalawo ate kuki okwagala wakugjawo okwo okunjagala ennyo nga sikumanyi kusanze bukulu nkusanze bukulu n'ebyakulemeramu byakulemeramu engato ogoma gwemanyi abakazi bye bayitamu kati photoshopinga okufuuka kyetuli n'okomanyi nga tonookasuka eri sokisi n'okasuka eri buli kimu n'okasuka eri n'akujjukiza kakati munnange engato zigenda wano sokisi zigenda wano nabyo n'akuoganize nga n'oddamu n'okola bye ebimu ebimu n'apambana nabyo ng'okuze kakati naye oyo akulabye you are just even getting compatible bali baakulera bamanyi obunafu bwon'amaanyi go kati n'oŋŋamba tokyalina ky'obeetaaza you found a new love maama naye ansumbula essimu ebuze maama ŋŋamba ki anindeko n'amukubira edda kati weekaanya ki era mukazi alimu amagezi n'olowooza nti oyo omuntu bw'ati ajja kwagalira abeewammwe nga yeekaanya abeewaabwe olaba ojja mu kintu nga watomera ate kankubulire ebikuŋŋaanya laavu bantu si kubaagala bokka naye n'okubaagalira be baagala kakati mukwano gwe gwampuliriza that is your responsibility ng'omwana buvunaanyizibwa bwe okufa ku bazadde bo kyekigenda okuwangaaza kyekigenda okuleetera okukula kyekigenda okuleetera okulerebwa kyekigenda okuleetera to pass on the same responsibility eri abaana bo kyekigenda okuleetera legacy yammwe omukululo gwammwe okubeerawo buvunaanyizibwa bwabwe okulaba nga bye bataatuukiriza bituukiridde mu ggwe era nga basanyufu eri abantu wano abatubonyaabonya balina ebipali byewaabwe na bisiraani byewaabwe bye baganya okusetolinga eno beerabira ewaabwe gwe tolabyeko wano ku bantu nga mutuuka okumuzza ewaabwe bafiiriddwa mwana oba waliyo kintu kyonna kuba ebiseera ebisinga tulaba ebituufu ebyawo abantu gye bava tebatwalayo bya ssanyu bwe bituuka ku patiizi wano bazirira wano simanyi basaasaanyiza wano ssente simanyi baana baliira wano ssente
na ye kukufa. Nogenda ama moto kanga gasimbi nebi ntunga bisimbi nabi ntunga bikoze bitya nola baba sajja kwa na sente zonazo ya wadezbe wana nazo ze wade bachakala nazo ngeri forward team yeso seyo kusoko kusawa we munaita yeka kati fetuwa mbala robes za white kubaba lino olumu okugira kwa aba ule baba weleze baba anga bayita u baleme kusamba nsiku mwana gwali kunonge wamwe mucheta anga kusamba nsiku kutuka a kunyumbe iyo jemu akuliramu na yegudde olubege jude subi etonya abantu bali eri otuka mama ona afu butuka yonga afu butuka mumpuku yenanga aswenyu senga akakolwa oli wano oli ku pedicure manicure simanyi bichi wete kako foundation okola bichi omodolinga ochusa fashion otumalira budde mu kibuga de wamwe emisumali ngo tukonye mingi gendo lowoze kubazadde bo mwe mulese bisirani mu kibuga mwera biraba bazala ate buli omulete bisirani mu kibuga mubonyabonyezaamu n'abatajja nammwe eggwanga mulitawanya mulitawanya eri abantu abavuga emikisa gy'eggwanga giri mumwe mugituulidde mulina mood disorders kubanga buli lwogira ekintu mama eri buli lwakolima obadde oseka busese kivaamu n'onyiga n'onyigira ne botolina kunyigira mwe mulemezeza emirimu okutambula mwerabira omukisa gw'ekizadde bana mwe mukulenga mumanyi nti you must muli bibala bya bazadde bamu wewa ebibala ebirina okuliibwa Reverend abazadde nabo bamanyi okusosola naddala ng'oli mwavu nga baganda bo balina ku ssente tafuna takufanako abayagala oli owa ssente neno n'abazadde bino bitwalina obikolerera ekyo kituufu niyo olw'okuba wampise kwogera ku buvunaanyizibwa bw'abaana eri abazadde bw'olijja twogere ku buvunaanyizibwa bw'abazadde eri abaana they have to take responsibility kijja kutokota sikisani nze njogera ku baana kubanga kyetuliko obuvunaanyizibwa bw'abaana eri abaki eri abazadde era points wano tuziba wadde mukaaga nga zigamba ekisooka basonyiwe okubasonyiwa sigambye nti tebalina bibi bye baakola kati kyekyo oyo kyagamba they have things that are very negative they have done to you. Okitegedde? N'ebiziba amaaso n'amatu. Naye the issue is oba bakwenenyeza oba tebakwenenyeza buvunaanyizibwa bwo okubasonyiwa kirimu omukisa accept them bwe batyo bwe bafaananye bakkirize. Waliwo ekintu Farida omuntu oba mwavu oba si mwavu ekiwulikika and that is love. Abasobola okumanya mwana mwavu ye ne bambi alina okwagala they will know. Naye naye weekuluntaza lwakuba sirina ssente baagala bali oyinza no you know kakati acceptance presence beerawo enablement basobozese okusobola bye bataasobola nga gw'obisobola. Ekitegedde ne twogera ku freedom bawulire emirembe gye bataafuna. Eri abantu nga kwegamba love life yaabwe yonna essanyu lyagifunyeemu eki kuzaala buli lwe baabeeranga mu laavu ne taatawo oba ne maamawo essanyu lye balina liri eri bazaala mmwe naye nga singa si kubazaala tewandibaddewo nakiri awo kibagatta nnyo kati then completion okay. Mubayambe bye bataatuukiriza bituukirizibwe mumwe era ofubanga nnyo ene promotion okubanga promotion y'abazadde bo ene progress okubanga progress yabwe ene success okubanga it's their success ene victory nga it's their victory kubanga balimu omukisa bali njagala okutegeeza ekisinga okwewunyisa Farida kitaawo ne bw'aba mulogo alina omukisa gw'omwana alina omukisa gwo ekyo Katonda yakibawa ate teyagamba nti kitaawo n'ennyoka abalokole oba abatya Katonda bw'obasangamu ekitiibwa ennaku zo zibeere nnyingi mu nsi muno Katonda gye yakuwa the issue is you must honor them you must respect them bakkirize nga bwe bafaanana baliko omukisa gwe si gw'oliko omukisa gwo gwe bagenda okufuna bo be baliko omukisa gw'ogenda okufuna nga gy'okoma okubeera omukisa gye bali ate ogugwo gwekubisaamu
Tumubusilamu. Uh-huh. E janayo. Uh-huh. Yuri wansu wabigere vya wakandebo. Ti. Katu umule mkatana tukoma o with your feedback. It's a lot, but we shall try to bow. Okay, thank you so much. I'll go straight to your comments. Mm. Farida, my son went to the neighbor's house and misbehaved from there. When I was disciplining him, police got involved and took a lot of my money. Since then, Farida, I lost love towards my son. I feel I'll never forgive him. Mm. It's now 2 years and Bambi, he loves me a lot. What can I do? That is Mase from Chenjuju. Stotu vuhide saa ni wami ya kemeka. Katika tusoke tudemu, chidiye chasose. Ochiraba anti ne mumu zado kuchawo mwana we. Ulira anti omwana mwagala. That's what I've been telling the children. Sia tubadeko wano. Nti kati guo mwana, obeda wongo gamba. Bandange wali omutu kwewe kubako na omwagala. Na yengo mzade taku, achiulira. Farida love webeda felt. Kati mama love tebaji kweka kati chebadenga kansoke decide mwana gwe yagala muzaddewo yagala abantu abakulira because ekintu ekimu katonda kye yatonda ku nsi kuno ngato inza chebu zizabuliza ako ye muntu akwagala olumu ne bobere yono gabane akasajja kanisi bye ko banga akasajja nenga kakoze muri chimu ne banaki mtima gugani ge nienga you really feel bambi ya fira wo ochitegen kati no muzadde abera bwatyo ne bwaba yakuchawe era muli awulira nga abannange mbutufu bambi omwana ayagala kati oyo muli de mama agamba ya do mwana na muchawa na ye bambi anjagala eh ne kati yeta omwana amulaba amwagala lwachi tamusonyo 2 years ngoli kwecho chincho chenzirako mama nzabo sonyiwo omwana Kubanga, I want to tell you at every CVM Bulamu Webinji. Please forgive him. I want to beg you. Fabama nyo mukisa gwomuzadde, we humbly request you. Ngatuli kwen TV kuno, I humbly request you. Sonyi womwana wo. Kubanga nawo chimanya akoze chali nokola. Echo kukwagala. Katinawe kola choli nokola. Kiriza, that's the fruit God has blessed you with. Kuba Bible yagamba na wangu omukisa ekibala ky'olubuto lwo. Kati that's a fruit God has blessed you with. Kwegamba bufunze nga nawe bw'otugambye accept your parents. Exactly. Whatever it is they are. Mm-hmm. No muzadde obozadde omwana ye makula. Mm. Mubi. Mm-hmm. Aina buli kikolobero nawe muke. Topowa kumusabira. Exactly. So that they get better. Mm-hmm. Kuba lero tubadde biased with The children of nanzibwa babane eri abazadde nayo muzadde nawo olina obuvunaanyizibwa kati wonyiga n'okolima omwana omwongera bizibu yes it has a very serious impact ku bulamu bw'omwana kale no tukusaba from this day olwalero luno na ne program tenagwa soko sale plan eyito omwana wo okumusabira omukisa n'okumwagaliza ebirungi n'okureconcilinga naye Okay. Boba tuchisobola sala amagezi agaba banachi kusobozesa. Chiberewo. Neither earlier the better. Well, wow. I had the toughest mother. I don't remember if she ever hugged me. But I can assure you that everything she told me about life is true. She loved me the only way she knew how. Her mother abandoned her and her siblings when they were young, so they raised each other. My point is, let's give our parents a break. Some things are generational. It's up to us to break the cycle. Exactly. Let's be better to our children. Everything you think you didn't get from your parents, it's up to you to give to your kids. Exactly. Kakati, chitegeza. You can be a... Chienkugambi, enti omukisa gwetulina Farida. Kubazadde baffe. Bogwe batalina. Fe gwetulina gulindi. Tusobola okulaba ensobi ze bakola ne tutazikola. Bote bacha asobola kulaba ensobi ze tukola. Mune batazikola bo. Kuba bakola dabye bakola. For mukisa gwe tulina, their mistakes are a blessing to us. Okubera nga fe tutereza bye batakola bulungi. Their strength are a blessing to us. Okubyesi bako ne tugamba. Kino tujja kinyweza. Nze nkuge ekitange, James Semakula yalina bamama banji. Nze nina Rachel.
Erecho tichichariko bibuzo ya jakubeda yeka. Abana tebali laba mukazi mulala munyumba yange. Waliwo mama wabwe, aliawo, ate waliwo no mulala. Waigira kubizibu ebyali. Nayigira kubyatu somoza. From my dad. Kakati nzecho sichisobola. Era sirinana, sawa zinomanyi gayimirira kunyigira ye wachi ya chikola. Kubanga na chate chirinako background, jechasi buka. Kakati nolwe nsonge, osobolo kubreakinga cheva ita saiko. Ye mitawane jizeji followinga familia ya mwe, nga guokole chiri beta. Well, wow. Kubanga na gambi, kati gwe Farida, esawa zino, novera, no malongamba. Nti okufuba koko na nokuwe wayo, no keda, no duka, no mauli de, ulala tukulabo soba mauli de, ulala uliku masuke mutia, ulala uliku vichi, nevilala, nevilala. No malongamba nti obye kolena. Nga mfuna professional counselor, langa tani kukuya. Nga mkwata ko, mbe kolena anibana. Asa wazino, you must be thinking about the next generation. Nelega segwe wojitu usiza, bajikaringa onu batia. Kati gwe you have a name to protect. Hii. Hili sawa zino. Olino, eri nyeri olino diru anilanti abantu bajja kutuka ni chisera. Nga bagamba Farida, baga uyogera Farida. Choweni TV. Nga it's a brand in itself. Kati sawa zino teku kubangu okole lida. Generation ya abana baba ndaku. Well, wow. Yes. I have tried to love and accept my mother, but big anye. I'm 34. I have no relationship with her. She's always cursing me and asking me for material things, and when I don't give her, she gets so mad. So what I did, I haven't spoken to her since April last year. Farida, people should understand there are some parents that are really so hard on us. Yeah. The kids' parents should check themselves. Nafeyabana, we get hurt. Katika nkubulire Farida. Since you, April last year. Yes, katika nkubulire chino. Ochimanyi nti. Amanyo koze samanji. Okuchawa. Okuchawa. No kufumi itidiza kubuchayi. Okusinga go koze sa. Okuagala. No kuba free. Ochimanyi nti omuntu akuchawa nga bomuagalo omubobi omutwe. Gumuruma. Omutwe gumuruma. Kwe gamba, they keep wondering, why do you keep having a good heart? On the contrary, against the ill heart they have against you. So, unkwe gairide, atebo ono chikole la mumirembe, techigenda kubadharinga. Oja kuhuliranga nebi haku vuma, tochavi uhulirange vivumo. Kubamu zadi, olinache omu etaga ko. You want to wash your hands clean before God omugambe mukama? I did what I needed to do. I need your blessings. Nebu waba ye tasobode muzade guku sabira. Katonda kebele mitima na ajiraba na gamba. Mumutima guwa seru njoji esimondi. Ya gezako. Obuchai mukadewe waba dena bojari. Sibu alina jari. That's why I'm saying. That's why ituga mbufunanzi wabu mwane rio muzade. Mbufunanzi wabu okumua gala. Ainza nobu takwe tondira. Ainza nokula banga yeye mutu ufumu gulichimu. Kola choli nokola. Because. Teba genda kufuna mukisa kuvajoli. You need the parental blessing from them. Chika ruba no. Chira chiringe chita kola makuru. Era chiringe chita licha amagezi. Na yewe chiri o mzad. Asigala mzad. Well, wow. We thank God for Papa Esmond. I think that's you. Fetwali tuchai mama wafe. Ngatulo oza. Ebi ntubi yako labi gendi lida. Netu ayogira kone musumba. Munange na tutegeza. Nti mama yoyo. Tagenda kuchuka. Tulina kumukiriza anga bwali kati tulina emirembe munnange yebale nnyo. Hawa, I got a hard time with my stepmother, but when I grew up, I tried to love her despite all that she did to me. Naye Farida omukazi tajja, it's like I was forcing her, era kati namwesonyiwa. Tomwesonyiwa bambi. Tomwesonyiwa. Nga bwe ogyo muzadde asoosa atuyambi. Nti omwana we yaddawulira tamwagala naye love yagiwulira. Kakati ekizibu kya love is that you will never know that someone is feeling it. But when you offer it, nobody can hide away from it.
Kasito ya gala, teri ya inza kuduka mkwano goli na jebali. Babu ulira, newewe buza buza, newewe fula anti bote va ulira anti daroba gala, they will know that you love them. And they will know that you're doing what you need to do. Okay. So nolwe nsongeyo, echigambo kwe sonyiwa, techite geza kusonyiwa chetu wa soke deko pointi yafe. Sonyiwa tewe sonyiwa. So please call those parents. Aba, njogereri buli mwana aliwano, nadala gweya singo kuhisi vobu vya aba kuleda, please get back to them. Te, baiza nukubate vachisanira, chikoli. Baiza nukubate vachigwanide, chikoli. Chinza nukubachi kuwo buzibu, chikoli. Chinza nukubachi kabi ya chikuruma, chiko somuti mago, chisi kulebi undu ebieda, chikoli. Okay. For you and for the generation that is coming after you. Well, wow. Aba singa comments up with zero, rotating around there. I've tried with my parents. Mm. Ndabanga atajabichi. So kandabiko kwenye a little bit different. Edi long, ne? Let me try. Good morning. In this world, the joy I receive is when my parents have eaten from the little I have sent them. Coming from my heart, though my dad is late now, may his soul rest in eternal peace. Before I graduated to marriage club, I used to share my salary with both of them every month because I loved giving each their own. Yes. Now in marriage, me and my hubby, we have a saving scheme for our parents and monthly. I send my mom as a must, and that gives me much joy even when she's not well and she has no money. I do my best to send her something to take care of all the bills. So my appeal to all children, don't wait to buy expensive things when your parents are badly off, like taking them to nice hospitals, etc. No, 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 no. Now is the time to spoil them for education. They give us is the best gift ever. And remember, you as a child can never pay back your parents because they did a lot. I love my mom to the sky. Yeah. I didn't get that's beautiful. That's really very beautiful. Senga wange Deborah ali mukulabo. Actumid. Webale kumuli mesao kubakunja pakakusa kumina pili. Nan many people are following Mobuli Zebenez and the rest here. Okay, the messages are quite many. Good morning. Banange, you people, both my parents are drunkards. Mostly my mom, but they are separate. Farida, I grew up with my auntie. However much they treated me as they treated me unfairly, I do love them because bambereda since I was 5. Naye Farida chinuma nti both of my parents baliwo. Noza gamba we bali. Naye nga don't care. I won't tell you that. Okay, orisongoro temuli punctuation. I won't tell you that my father provided anything on my fees. Not even a penny. Right now I'm 24 with a child, but when I visited my mom, we were always arguing. She used to steal my money for alcohol. Even if you bring something for her, she sells them all in exchange for alcohol until I got rid of that. So I decided to go back, but right now I send money to her, but she spends them all. She spends it all on alcohol, etc. Farida dear, what should I do? Because I no longer feel my parents, mostly my mom, as I used to be before, spending something with her. Some time with her. Munange, nali, I used to be very judgmental. Omani, bobeda mwawuli. Mbuli la jetu mbuli la mwawuli mwenjiri, HIV, nevilala, geye na, japo chavuli mtu ye na, atali mtu kilifu. That's very important. Na ye katika mkubuli, elia vantu, ngaiza nukubali nechi ntu echamu vako. Na gambo, kusingo obulumi, nena kwa jima lila kubana vano. Baulile peini. Eye vitaba kuataku. Na divertinga. Kubanga yalita ina angelija ya ambivuamu. Katina transferinga pain ne bitterness ne anger mumwenge. Ngerabu liruwa gunywa. Waliola vyeyo mtu wako lechivi na agamba Farida. Chine chivi nchikola nyamba gu. Neenda taiza na kunyo nyolanti. Mfuniramu wa? Yes. Toina na uofuniramu. Neenda geza ako kugamba. Singa simu enge guno nyiza nokuba nalinda ku nyiza nokuba nandibadde nakutemadda obana kusula mutoyi
Naye nga ye buli lwe yaddanga atamidde n'abakyankalanya naye bakanga akooye. Towolereza nnyo. Nedda siwolereza nnyo. What I'm trying to say is, do you know the history of their alcoholic life? What help have you given to your mom? Because nino mchala where your side is in TV. Ye yangu ya nangamba mama wange anywa. Yes. Because then, do you know any rehabilitation center I can take her? Yes. Nemo guidinga na mutwala. Era mama ya vayo. Yabe na mchali ya daka mputia bulonji. That is responsibility. Era yangu ya chifana nyinga baba ya nagamba uono. That is responsibility. Chokatiche yungu gambi. Nti nzemba denchi tandiki deli. Nti fe. Tocha jiaku ngamba no ngamba. I had someone I was counseling. Nangamba ya semba yoku bala basa javeye baka nabo. Nga they are 17. Nangamba bala lasicha abajukira. Ya semba yoku bala? Ya semba yoku bala ngalimu kumi na musamfu. Momu akachi. Kakati, first of all, boteka kama asa gagai. Na yomu kazi okole chechechele. You must know, but what's there? What was behind this? Kubachi nyiza, chita mites irritating. Na yoke ndo chitre singa. Nga she gave up on life from the time she had a rape case with her father. Tatawe ya mureping. Her own father? Yes. Wow. The own biological father, ya mureping. Abu ya malo murepinga. What happened? She gave up. Na gamba, if daddy could do this to me, kachuba mfaka mfi. Na asala wu kufafa gana buli ya janga ya kiliza. Kachuyo yomwana adilinga chani tata kumino vina vyovotu samera. Anti katika angubuli. You forgive and accept. Yes, you accept. It's not easy. Sivi angunga wetu yogeda wano ku TV. Because we had to go through a long process. Eyo gamba, okay. Is there anything positive daddy has ever done? Ya muwerera, ya kolachi. What could have even caused the rape? Omuntu okwata omwana we gwazala. They had issues with the mother. They had a background of that rape issues in their lineage. Kati nekuga waliwo ebintu ebijja nekikwambala n'okikola. Nga bagenda olumu tubalaba bagenda okutunzamu omuntu kamera. Ebyo ebintu bye bagamba nti simanyi nakyambaddeko biringa ebyokusaaga in the eyes of people. N'ebintu bisibira ddala abantu n'ebibalondoola. Kati omwana ono we namuyamba Katonda yamba ekisa ne muyamba. Naye olwamala okumuyamba bw'ati n'asetolinga obulamu bwe na reconciling with the dad. Emirimu gye ebintu nebishutinga high, obulamu ne butambula. She's so happy. So happy. Well positioned. And she's very happy. Very happy. Naye kikyo busungu bwali bumusibye. Data yali alina okukola ekyo? No, it's the most foolish act anybody can ever hear about. Naye gwe amaanyi g'okozesa mu kwongera mu kugenda maaso n'okumukyawa n'obutakwatagana naye n'okulafugana nakyo. It happened. Tekiva ojukira bwe twayiga ku background. There are things that happened in your background by'otasobola kukyusa. It's part of you. Nga bw'aba ekyo kyabawo, you were raped, therefore what? You can't. Ogenda kuddayo mu lubuto ozaalibwe nga ata raping. It happened. So the earlier you confront it, the better. So n'olw'ensonga eyo, buvunaanyizibwa bwa mwana regardless of what your parents did. Sigamba, si kugayaza bazadde nti bakole eby'ekisiru oba bakole ebitali by'amagezi. No, kutegeeza nti gwe mwana gwe bazadde baabo abalina ensobi ze bakola bayinza n'okuba bawulira teri nsonga ebaleetera kwenenya na kwetonda. Forgive them, accept them. Tata teyeetonda. Ani? Tata. Abazadde mwamu leta mu picture. Abazadde bali ani tata teyeetonda. Yagana. Teyeetonda. Wakansilinga muwala. I dealt with a girl. And actually, I don't know what happened between her and her dad. Ne yangamba, we are very happy. And we are very okay now. Osegede? Because the issue is, buliruo diringa no obulamu uwo, munango tandiko kuinteractinga na abantu. Nga gwe, oline dembe. Nga nebe valeta, dionabye valeta, obasonyi. Kakati chenava dengamba, tiofunanjiwa umane liyo muzade, okusonyi wa techiyamba guosonyi ye. Chiyamba guwe. Okusonyi wa chiyamba asonyi wa. Kubanga amanyi nebiseda biyoba domala mubuta sonyiwa. Obobi kendeze zako.
And you are directing all your energy into what they call positive energy. Mama wange. Mama wange yagana okubeerawo nga mutwalidde omwami wange. Olw'ensonga ze nze saamanya, saazimanya, ze saamanya. Naye omukolo gwange, naye omukolo gwaggwa ng'abakotu bagambye pressure emukubye. Sorry. Omukolo gwaggwa ng'abakotu bagambye pressure emukubye. Naye n'okutuusa kati omwami ambuuza lwaki teyaliwo. Answer sigirina kubanga baamanya bwali bulimba. Naye omutuma. Okay. Omutima gunnuma buli lwe nkirowoozaako. Mama akyannemye okusonyiwa kubanga kyali kirooto kyange okumuleetera omwami. Kati biological mother simanyi? Alabika biological. Omanyi kati nagambye waliwo ekintu kye bayita counter transference. Ng'okola ekintu nga omuntu ono ekyamubaako obulumi bw'ekyamubaako abulabidde mu kyokoze. Let me give you an example. Bwe nali ngenda okuwasa, there is somebody omuntu omu gwe mmanyi eyawulira obulumi olw'okubogera kuwasa nga mpasa Rachel. Naye ng'obulumi bwawulira is because of the frustration gye yalina ne relationship ye. Sinti takwagala. Anjagala. Nebu walaba nti sirina kye namukola. Nebu omubuuza sirina kye namukola. Era ne Rachel tamulinaako buzibu. Naye embaga yaffe yamunyiiza. Agamba nange nandibadde ndi bwentyo. Nandibadde ndi bwentyo. Okitegedde? Anyigira neya neyamuleese ku mbaga. Lwaki ondeese ndabe bino? Kati bulijjo abaana b'abantu buli lwe tunyiiga, we look for a soft spot of where to pour our bitterness and anger. Tunoonya ekintu kyekyo kye tunaafukumulira obulumi n'obusungu bwaffe n'ennaku yaffe. Ebyo ebitubaddeko. Kati bw'osanga Farida nga is a soft spot, noga bino si bye biwala ebigenda bikyawakyawa abantu, ebigenda bikola ki? You direct your pain towards a soft spot eyo. Naye nga teyeetaaga kubanga alina kyakkoze. Era eriyo abantu abatukyaye mu nsi muno nga tetwetaaga kubanga tulina kye twabakola. Naye is because be bajja mu kkubo ly'obusungu kwegamba obwo ne babwambala obuva kuba bakita counter transference. Mama era obusungu ne bumutimba ku lunaku lwa muwala we. Anti kati tomanya like kyengezaako kugamba nti ku lunaku lwa muwala ekiyinza okuba kiina bye kyatugalinga. Bayinza n'okuba alina ekintu kyatali munnyonnyola between her and the dad. Oba teyasiima busiimi musajja. Nakyo kisoboka okubeera. Ebintu bingi naye nkugambye nti mu butayagalwa bwo bw'owulira nti buva eri maama oba mu busungu bwo obw'ekyo kye yakola y'okwagala kw'asobola okuwulira. Kakati gwe mu busiraamu bwo mu busiraamu like it's your religion, it's your faith. Waliwo ebintu nga Nabbi Muhammad yabikola ne be yabikolera nga baali tebabigwanira era tebaamutwala be yali abikolera ng'ekikulu naye nga ye yasigala abibakolera. Suddenly historically this is a person is written out. Era manyi n'abaafa nga bamuyigganya baafa bamanyi ono omusajja kino kyabakoledde. Feeno mukukkiriza Bayibuli egamba bwe twali tukyali boonoonyi Kristo n'atwagala n'atufiirira ku musaalaba. Twali tetugwanidde kwagala okwo naye tukuwulira ekitiisa omusajja ataali na kibi kiki. Kakati n'olw'ensonga eyo muzaddewo teyeetonda alina obulumi na buli kimu era takulaga laavu naye gwe laavu yo ejja kuwulirwa gyali. Regardless of what they do. Era sibyogera ng'agamba nti byangu okwagala abataakwagala, okwagala abakosa nga bakuzanga abazadde oba nga ba guardians oba nga abantu abakuparentinga. Si byangu nga bwe mbyogera ku TV, kyokera ku makya n'osonyiwa. Naye okusonyiwa is the best thing you can ever have. Olw'omukisa gwo, olw'omukisa gw'abaana n'abaana b'abaana b'abaliddawo. You don't have much to bless them with. They have a lot as parents to bless you with. Well, wow. Ogw'omukisa toyinza kugamba nti ngubalangiriddeko bazadde bange, bagukulangirirako gw'omwana waabwe ate gukuyamba nnyo okuyita mu nsi mukulu
Tata one bwaba musamize nga bensa sizota kirizana ganyana zo walokoka oyagala owuliro na kulumunga aga mwana gwe Katonda kuomukisa. Amen. Kale, thank you so much Reverend Desmond. Na bila chitibwa ne muto. Jamukula bila tuyanza tuyanze. Ne mchara wafe. Amen. Okay, thank you so much. Yes, it was a wonderful show. I learned a lot myself. I'm sure you did. Adayo, mukubire kasimu, kuba amsoya mwetonde, mugambe let's have a new beginning. Dayo mucharo babuzeko. Babuzeko tumanya mikisa jona jana jo. I'll see you again tomorrow. Bye-bye. Akome.